Ça, je suis un grand ange. Je suis un grand ange. Je suis Bona baise menga ndi movement ye badde buyola. Ene mwafunye 10 ya NAP. Twafunye 10 arenge kibina kikyali kipya. Gwala biwe kibina nga kikyali kipya. Kipya ya ne kitwala babaka bwe bakyo abavubuka. Ade movement yafunye bameka ye. Movement yafunye yo mvubuko omune atero mvubuko yego yafunye. Ne ajja kuchu tuli muchuza kwata naba abavubuka banji bawengeka. Nera twamulwanisa lwi movement yeno ye badde efugayo. Nega kati nagambye kali gano wanola gano makagano. Kati obo ino okujjo bayinza kati wo Bobby watalifu ate mulimu ekifaananyi nga batulabira mu kifaananyi kyani. Kya Bobby si kumulinda nga ali mu kamera n'olinda n'ogamba kwokole ki. Nyina wo ino okujja n'obeeramu n'oyagalisa omuntu kati ino otambuza enjira ebipande posita ngenda tambuza oteekamu ezizo n'ogenda obikubisa n'ogenda obigaba era n'otimba n'okola ki. Yaye nkulambuzeeko neno. Nkulambuzeeko eno wansi. Muganda wange. Gira ne nkola kati zino ziraba zino nyanya za oli mulimi msebo sikubera bubezi botabera mirimo ja Bobby Wine bere mulima Bobby Wine chinka kata ko kubera ku mirimo ja Bobby nga nange ne nkola ki ngo ine mirimo ojo chinka kata ko ambassador fire bills kwagala Bobby ne mwagala sikumulabisa chovola abantu ba DJ Mayo ko babiga ye bakabira mmere bikine kazizi zino ndaba ndi musajja mulimi tegeza ngenda wano tegeza anti bogira wano seasoning etuse ngo ekungule nyanya yo ngo tunda zinaba zino nyanya zina nyanya bichi ka okiregera kachira neno eno toyo enzo gira ba si nyumba ya muntu Bade mani wazimbiwe nyumba yo kubiri ngana kubuza. Ene wazimbide bachi. Eno toyi munange. Toyi neka nine kirala. Nekirala kati ogiraba iyo yonna toyi bichi. Kati nekirala kyokka kiyembula mu wano. Kati olaba njije ne malo obudde nkwata neka kyankwasa kyannyumpe masanyalazi. Tonafuna masanyalazi sente. Sende zikia abu zeza masanyalazi. Na inga zempechi abavukechi okuyiga. Mwino kula, mwino kwebe. Lira mungu ya gala mtukati wano wana zizo nyanya season. Yani inda season wekula. Nga mtunda nga mfuna mnele wabira mbembeyo. Mkwanu gana gama ambasada. So kuwa ya masanyalazi. So gabi namba ya ange. Wala kugama kusikila masanyalazi wa ingize mnyumba. Namba mchibu ugo gumu goka. Mbele dala nganja kila umti ogulagi. Sewa. Guli gumu. Okuva wali ku muti gulo kutuuka ku nyumba ye. Nyumba yakasala wetagawo muti gumu. Muti gumu. Alenga ze bintu byange ebisinga. Ya nkolira nnyo ku masanyalazi. Kati mwene olaba singa mbadde nga nina masanyalazi. Singa singa ate emirimu nkolera ddala kwavuka bani nnyo abakeera eno leero tobasanze. Nena mbagambye ati obyokwewalawala buno obulwadde obuliwo. Mbasanze ne mbagamba. Kamba singa ne kubali yo nabakazi wali abakazi abatunda emmere mu katawu ne labo nange nda twalawo posta za Bobby ne lewa bera omuntu yasobola okungamba mbasadda kankukwatirewo nkusikire kamasanyalazi nyinza okugaba enamba ngeri 0 7 5 3 9 9 6 7 mbasadda Fabes nateeta
Kama nyumba yo weli ewedde wabule bulako masanyalaze masanze goka nzina chenebaza nebaza nyo musajja bodwa ni we na byange nenga nange ndi musajja ye omukakalukanyi soko labe nyanya zizi oziraba ngo uyo nyanya zizi nyanya ozirabe ese zino nyanya era era nkedde nkedde kulimako kati jindaga tayimwe ali era we malokole emirimu okutimba kati ino kuika mu bavuka chetu ino kola kwebelera mu woli go ino kuchusa omvubuka mune tolinda bobi amale kujja ochuke ndabaka bavuka ebisole ebimu batambula nnyo milimo gino gyolimu ejijjo gyokwasaganya ejja politics olina akugamba nze obudde buno politics ampuba sina nabudde bukola ku byange naye politics esera bwe kiggwako gwabadde awagira oluusi ayiseemu oba tayiseemu n'omusanga tulwaze kuzira ali mu kusabiriza mu abaali bakola naye kati gwekiwasaganyiza n'ogamba kwokola emirimu gya mukama wo nga naye bwokola ejijjo kati ekiriwo omuntu olina okukeera ku makya n'okola olina okukeera ku makya kati nga wondaba ambasada okukeera ku makya nenima n'enkola sawa nga nnya ninyina nkola emirimu nembeera bino ebyobufuzi bijja kuggwa naye Chetu. Okitegera onzo kuba go wagira isemu oba tayisemu. Ali no rutandika ku ka. Tega kusukura. Yuko yi kameka nene nyanya. Ndio kendera wona tero kulia. Ya mano kendera na tero kulia. Nenga nze ali ka iti asiyenze ola. Njije no kuma inizo kuje ne mali na kuzange binenga nsula natete. Njije no kali iti asiye natete chintu chimu. Masanyalaze kwanza watali masanyalaze. Otirayo dai no watu inacho ogenda kola sisobola kola kati nkinde eteno kinga kada kubigana ko kujjo okuyingiza abavubuka posta movement ebadde wambye nnye kitundu kyenu nega ali bena yisiza abavubuka 10 bonna na ulide sanyo ne manya ezendege zali zaza wazikoze eki zikomyewe zikomyewe kye kibina ekya kasoka gwalo yabye kibina kye kikumba ababaka ba parliament kyonna ne batwala Bobi Wine Bobi Wine bingi ali Bobi Wine mukulembeze wafu kwa banji babyogedde naye asirise tayira tayimu ya muganda wange wotu ukido nkutengenda mu tayimu mukugaba bi posta ngenda kutimba posta ezo kuba ne posta ezo jatu gende kwe tuyo posta ezo ziraba mzee ziraba zitukolera mtitege elokutambuze njiri posta ne ati olabe eri manju ene nyumba ujiraba ujira ene wate natirira nena kati olaba wabeerawo omuntu omu nze kyempa abavubuka ekyokuyiga olina okubeera ojja tugende wali tuogere kwani osanze ndi kuvudde nyala muganda agenda kimba kati nga batambula omutima ogw'obukozi wagujja kwani kubanga basinga obungi agambe ekimpalirizo okukola ndalidde ku gundi naye nga banange kambeere mukozi nga ye agujja ku musajja gwayita Bobi Wine Bobi Wine ye musajja gwenda biddeko okola buli kimu okola ye musajja gwenda biddeko byonna ebyokola byonna byonna ye bo nze neegomba omuntu omu Uganda nze sibadde nnyo mu byabufuzi sibadde nnyo mu byaki kalalaba zino posta na posta tugenda zigaba tugenda zitimba tuzitwale zigoti tuzitwale mu byalo eyo zirabia tuziteke mu byalo zino zonna posta za bodi kale zirabia nawo zino zonna zikinka katako nga nze embasada era nga titayimu eno era wotuukidde era sina nyomboozi naawe kuba tayimu eno fena twagala nkyukakyuka tolinda ye nakusangayo nakusanga naye kani nze kikyansibye Kampala kintu kimu masanyalaze gokka kozi wakamye namba eri kisingoli abayagadde okubeera 0-7-5-3-9-1 9-7 enaala ambasada wa Fabio Senateri wabeerawo oli agamba muganda wange nkutereko ka transport ako okutimba nsobola n'okuterako ka transport ak'amasanyalaze buli kimu tuba tukikola aiso kati ndoza embozi tajja kuba mpamvu tugenda tugabe ebi tugenda tugabe ebipande osobola okuddate ku mirimu gye babirinze era kati tugenda genda ne baana abaami nabo bawagizi ba Bobi era nabo ate babinoni abali mulwe
One more.
Je vais vous dire que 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 je